Omulamuzi wa Kooti enkulu Jesse Byaruhanga agobye omusango gwa Fred Nyanzi gwe yatwalayo ng'awakanya obuwanguzi bw'omubaka wa Kampala Central Muhammed Nsereko nga gamba nti yamubba obululu mu kulonda okwaliwo okwa 2021. Tewaliwo gy'aliko obujulizi. Naye amazima gasalibwa olwaleero, ffe katugende maaso n'okuweereza abantu. Kuba siina kubuusabuusa nti eriyo mu Kampala atunulira n'atuteeka ku minzaani n'atalaba ani ateekeddwa kubeera mu nnyumba eyo mu Parliament. Mu nsala y'omulamuzi esomeddwa omwogezi w'ekitongole ekiramusi Jameson Kalemani ategeezezza nti obujulizi obwaleetebwa mu Kooti bwali tebumatiza era n'alagira Fred Nyanzi okuliyirira omubaka Nsereko ensimbi zonna z'asaasaanyizza mu musango guno. Kino kisanyudde Honorable Nsereko n'abawagizi be nga Honorable Nsereko yeebazizza Kooti olw'okusala amazima kwessa n'abalonzi olw'obuwagizi bwe bamuwadde. Guno talemye kwogera ku binnya ebiri mu kibuga Kampala. Baza abantu abaavaayo ne batulonda mu bungi kuba mwasala amazima ku olwo. Ate Kooti ekakasiza kikakasi. Mazima. N'olwekyo mbeebaza, mwebale butatulekerera, naye kino kuwanvu ya buwanvu ya bantu kwagala mannya gaabwe ndowooza gabeere nga gakyawulirwa. Singa obukulu kati, kyekiri kye nayogerako mu budget speech ewedde. Kampala abantu bawa omusolo mungi, ne basasulwamu binnya. Kampala okujjako ng'ewerebbwa budget yegijyamu ku bantu kye bagikolerera. Fenna tetujja kufuna bwenkanya. Ye Saddam Javira nga yakiikiridde chairman Nyanza atasobodde kuba mu Kooti ategeeza nti omuntu waabwe mulwadde ng'olunaku olw'enkya lwagenda okwogera ku nsala ya Kooti eno. Kye tusaba bannayuganda ne bannakampala kwe kulaba nti kye tugenda okusalawo olunaku lw'enkya kubanga olunaku lw'enkya tulina press conference. Mukulu Nyanzi mukimanyi bulungi nti mulwadde tasobodde kujja mu Kooti ne tujja kuba tubabuulira ki ekiddako ku nsonga eno nenga kye tulowooza nti ffe abawangula akalulu ako. Mu ngeri emu Kooti egobye omusango gw'ebyokulonda ogwatwalibwayo mmeeya w'entebe nga munnakibiina kya Democratic Party Kayanja Dipo gwe yawawabira munnakibiina kya NRM Fabrice Luyinda nga mulango okwekobaana n'akakiiko k'ebyokulonda ne bamubba obululu. Lindo olwo oluyimba lwe lwa buli kaseera kuba waliwo olumu lwe bamwogerako awo nti talina bisaanizo bya bammeeya n'agamba nti nze nnyonoonya erinnya lye n'agamba ngenda muliira obukadde 2. Ebyo bw'ojja mu by'obufuzi byonna oba obisuubira. Munnamateeka wa Kayanja Dipo Kenneth Poker Kande ategeezezza nti baakujulira kuba tebamatidde na nsala ya Kooti. Funye instructions okuva wa mwami Kayanja Dipo okujulira musango guno nga tetuli bamativu na nsala mulamuzi Justice Byaruhanga Jesse bwasaze musango guno. Ye Eric Sabiti nga munnamateeka w'akakiiko k'ebyokulonda atangaziza ku nsala ya Kooti ku misango gino era n'asiima ekyo ekisaliddwawo Kooti. Neffe nga akakiiko k'ebyokulonda tusanyuse ku nsala kweno ey'omulamuzi kubanga ebijje nga byogeddwa ku kakiiko mulamuzi ngaza DR forms byonna biterese bulungi. Yo mubaka Muhammed Nsereko asinzidde anategeeza nti essira wakuliteeka ku mirimu mu Kampala omulina okwongera ku nsimbi eziweebwa mu Kampala okusobola okuddukanya emirimu ssaako okukola ku nsonga y'enguudo embi zifaanana ng'ezigenda ewa walumba ettanda. Mulimu ogwange guggwera mu house gw'oggyayo Hansard n'ogamba nti omusajja ono yabagamba ki nti mwongeze ssente Kampala mugiwe obuwumbi waakiri 3. Tukole light rail ezimba train tugitandike ng'ebibuga ebirala. Tukole enguudo zino tuberenga tuzirima boto tugambe nti kuluno tukola kilomita 10 buli mwaka okumala emyaka 5. Bannaffe baziddira ne baziwa ebitongole ebirala. Kakati mutambulire ku bitongole ebirala naye ku luguudo luno mujja kiwulira lwa nsonga egi emu. Olaba ne Bujumbura esinga Kampala budget. Nani Nsereko yakusakidde guli erino ku lwa Kesi TV agaleero.